gateko genda wamu namwe abasaze okugamba nti amaso ga mukamu gateke mu Kusta TV mubere nga mulaba program agenkizo mu wiki mwetulambulire ebyo ebibadde mu wiki namba mu nsonga za mawulire ngenda soka na nsonga ebyamizanyo nako lwalero okwawukanako ne bulijjo ebyemizanyo bigendera ddala maaso mu ggwanga Uganda twalabye sabbiiti eno gye tumalako nga ttiimu ya Uganda ey'abaana abawala abali wansi w'emyaka abiri ewangulwa eggwanga lya Ethiopia mu mupiira ogwo gw'ebigere ogwadde ogenda mu maaso wali enjeru mupiira ogwo gimaze sabbiiti ndowooza zibadde nga bbiri naye twabadde bamukisa mubi wiiki eno abaana ab'obuwala bawanguddwa ku kye twaliise fayinaali newankubadde nga babadde basamba nga basinziira mu kibinja mwe baabadde teyabadde nga fayinaali naye nga mu bufunzo oyinza ogifunzafunza n'ogamba nti yabadde fayino kozi gwe omupiira ogwabadde gusembayo abaana ab'obuwala tebawangudde mupiira ogwo ne babeera nga ekikopo twakitunuddeko butunuzi ng'abategesi ne tutasobola kiwangula omupiira ogwagenze okuggwa nga Ethiopia etukubye goolo 3-2 newankubadde nga ffe twasookayo ne tusooka tubakuba goolo 2-0 naye byagenda okuggwa nga omupiira enjogera y'omupiira bwebeera nti guggwa 9 omupiira bwe gutyo bwe gwaggwa ttiimu ya Uganda the Cranes wakati mu kwetekekerateekera empaka z'ensi yonna nga tusunsula abali mu kusunsula abanaakiikirira ensi zaabwe mu mpiira gy'ensi yonna nayo yasambye sabbiiti eno era eggwanga lya Kenya lyabadde ku butaka wano ewaffe omupiira gwagenze okuggwa nga Uganda ebala goolo emu n'eggwanga lya Kenya nga libala goolo emu y'embeera eyo olwaleero wenjogerera Uganda eri mu ggwanga lya Morocco mupiira egenda besamba n'eggwanga lya Mali Uganda yakusamba ne Mali naye omupiira ogwo guli mu bitundu bya Morocco omupiira gyegenda obeera omupiira ogwo gugenda bawo saawa emu eyakawungeezi saawa emu eyakawungeezi wano eggwanga yaffe Uganda zisaawa ezi zennyini entuufu emu eyakawungeezi Uganda esamba ne ttiimu ya Mali bwe tuli mu kibinja Mali ekibinja ekyo ekyakikulembedde Uganda tukyali awo twazze mu bibaalo kubanga twalemeredde owangula omupiira gwa Kenya singa twali twawangudde omupiira gwa Kenya akadinisa kabadde atlist kaggule naye embeera ekyali nzibu tulinze okulaba ekinava e Mali singa tubaayo n'obuwanguzi wekanga tunadda mu layini entuufu tewali buwanguzi tomala mu bannansi ne bwetuwangula bantu babuulira mazima ne bwetuwangula twakoma Aicho sija kikonako nnyo stamp naye nze mpozi nga Mali efiridwa abazanyi bayo nga Zambia weyafirwa abasambi bonna ne bafira mu nnyonyi obamu ati kati bote bagenda tambula ati kati bagenda kufanga balagawo je tugenda osambira omupiira nza tugenda jini waliyo lutalo lwa manjini Conakry kakati yao chinza jini Morocco guli jini bakyuse ne bateka Morocco ehe tolaba so gwe mpira ogwo gena bawo sawe mu mwe naba wagiziba bo mpira gwe bigere na dala team mu Uganda mugende mononye mikutu ejo ejenja ulo Uganda kwegendo ba tuzze wano gasinda kakasa oba Star TV mpira ogwo ne sobolo gulaga ne kasubire nti bakama baffe ensonga bazikolako Babana oguna abagwa kulagibwa era tujja kujja tubalagi tubakakase nti mpira mugulinde tujja gulaba nga tuvudde mu mbeera y'ebyemizannyo tuzze mauli ya gabulijjo embeera ebadde y'amaanyi sabbiiti eno tugenze owunzika wiiki olunaku lw'eggulo olunaku olw'okutaano omukulu Kyagulanyi sentamu abadde alya matereke ne poliisi embeera abadde agezaako kugenda ku mikutu egimu egya radio mu bitundu ebitali bimu olunaku olw'okutaano yali Mbale olunaku olw'eggulo yabadde mu bitundu bya Erira naye yamaliriza nga tiagas yavuddeyo poliisi yamulemesezza okgenda poliisi egamba abantu be oba abawagizi be babadde balemereddwa okukuuma empisa mu mbeera eyo so n'amaliriza nga naye alemeseddwa okgenda ku mikutu egyo egya radio ezitali zimu okubeera ng'ayogerako eri eggwanga wamu n'eri abawagizi be ko n'abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform embeera eno tubadde tuludde okuddamu ogiraba okuva akalulu we kaggwa okuva etwava mu mbeera y'okulonda naye nga yazzeemu mukulu Kyagulanyi nalabyeko ku poliisi nga mukulu Enanga agamba abakulu okuli Dr. Kizza Besigye tulina omukulu Zaake ow'emitiyana ng'egamba waliwo okwewozaako kw'enjawulo kwe balina okugenda okukola oba statement zibalina owandiika nga zeekuusa ku bigambo bye bazze boogera
ebita kwatagana bagamba government baina bigambo binjalo bagena bagisekeeterera so byandibanga bimuku ebyo ebita soko yoleka anti mkulu chakula nyine wa bafuluma embeera sechuite yongero kunywezebwa byebye bigena maso mu mbeera eyo emakerere ku setendekero wetufundikiridde week kubadde kulonda era muna NUP omuchala Shamim na ambasa ye guild president wa setendekero oyo okulonda okwenjalo myaka egize giyita wabaddenga omuliro gubaddenga gw'amaanyi okulonda ku setendekero wa makerere we kubeera kutegekeddwa naye ku mulundi guno olw'embeera ya ekirwadde kya COVID-19 ebbugumu lyabadde ttono tewabadde nnyo kujjukira lwi kwabangawo okwekalakaasa kutali kumu okuyisa ebivvulu ebyenjawulo ne ku mulundi guno n'engeri gye balonzeemu ennonda yabadde ya njawulo nti bakozesezza nkola ya mutimbagano nga gwena atayise ku mutimbagano tosobola kulonda era bangi baalemereddwa okulonda kozi bangi beesitudde ne balowooza nti okulonda kugenda bakwa bulijjo kwa kusimba mu mugongo naye embeera yeyawukanye ne babeera nga akalulu kabadde ka mutimbagano bimu ku ebyo ebadde mu sabbiiti ennamba tujjukira embeera y'omukyala era minisita omukyala musenero minisita wa tekinologiya n'obuyiiya twajogerako ensonga y'omukyala oyo sabbiiti ewedde nga tuva wano naye wiiki eno weggwereddeko ge mawulire agabadde gasinze okuba amanene mukyala musenero alangibwa kukozesa bubi ssente ezamuweebwa oba ezaweebwa department gye yali akulira eyabayiiya ku byekuusa ku kirwadde kya COVID-19 oba pandemic so waliwo obukadde obuwumbi obwamuweebwa naye kirabika nti abamulumiriza okusinziira ku mubaka w'entungamu mukulu yona musinguzi agamba ssente ezo yazikozesa bubi oba bazikozesa bubi ne ttiimu ye okusinziira ku ye nagezezaako muwuliriza ng'agamba kantandike ku yona akwotinga mukyala musenero nti baweebwa obuwumbi 59 nawuliriza mukyala musenero nga ye agamba baweebwa obuwumbi 32 tetunnamanya ani mutuufu ku bombi mukulu yona n'agamba nti mukyala musenero obuwumbi obwamuweebwa 31 tebumanyikiddwako mayitire matuufu so ye okusinziira ku mukulu yona agamba mukyala musenero ainovaya nnyonnyole obuwumbi 31 wagye bwalaga na biki bye bwakola era ng'asinziira mu paalamenti nga omubaka ng'ate negwawaabira minisita waliwo akakiiko akateereddwawo k'abantu 5 okubeera nga kanoonyereza ku nsonga zino okulaba nga zigonjoolwa ne president 7 tumujjukira yasinzidde kololo eno wiiki gye tumazeeko ebadde wiiki y'abasayansi oba abayiiya abavumbuzi abayiiya mu mbeera ya science ne tekinologiya era mukulu 7 yasinzidde kololo yavuddeyo n'agamba singa katanda mwenna abalumiriza mukyala musenero nti yakozesa bubi ssente nga teyazikozesanga mu bumuzi kyogera kakubajjuutuka bimu ku bye tugenda okuba nga tukuba mu tooki n'omukulu Alfred Kalondo Ssembajjwe Uganda Railway nayo abavunaanyizibwa ku ggaali y'omukka ku ntambula y'eggaali y'omukka nabo waliwo ensonga nyingi ezibaddewo babadde mu paalamenti awo waliwo emabegako awo omwezi ndoza guweze waliwo eggaali z'omukka 4 ezaagulibwa naye enguudo kwe zirina otambulira amawulire agavaayo gatulaga nti tezijyako naddala otuuka mu makoona eggaali y'omukka weeba yino viira ku luguudo olumu egende ku luguudo olulala mbu enguudo tezimala ggaali za mukka ezo tezijyako so kyandiba nti eggwanga liyinza obba lyafiirizibwa oba wakyaliwo enteekateeka y'enjawulo egenda okukolebwa tugenda nabyo bikuba mu tooki wiiki yemu eno tujjukira bbaasi yakwata omuliro ku luguudo lwa Masaka Kampala Masaka yali edda bitundu by'e Kabale bbaasi eyo yakwata omuliro nejja neggwaawo poliisi era neevaayo wiiki eno netulaga nti abantu abazze benyigira mu nsonga za bbomu z'okutega bbomu okuteka eggwanga ku bunkenke nga bayita mu butujju abantu baali 48 baali bakakwatibwa niye poliisi yamaze osunsula okumaliriza nga abantu 36 bekyasigazza egamba abo balina akakwate so abantu 36
bwe tuogere sawa zino polisi yatugambye be basubira otwalibwa mu kkooti baguluweke emisango era waliwo ebifaananyi by'abantu babiri polisi bye yafulumizza ne tulaga nti abo bo banoonyezebwa embeera eyo wiki mu bufunze funze nga njiwumbye wumbye bwentyo bwetyo bwebadde akanyanirize muganda wange Alfred Kalondoozi atubuulire ye sabiti wagirabye kiki ekimutambulidde mu wiiki eno gyetuwumbawumba kale abatulaba ku lutimbe luno olwogera olulimi oluganda ekigambo ekyo no kinyumira abantu bangi ekyabogera olulimi oluganda tv yabanansi eyogera olulimi oluganda nga ne bwekisinga okuwoomerayo mukama waffe buli wakiwulira kyekyo tv yabanansi okuntikko mukulu mugwanya mukulu basajja balaba yene mukulu mugwanya kagambo kalungi akeno tv yabanansi eyogera olulimi oluganda star kwetubaniriza twagala okubeebaza ku bugazi bw'ensi eno bwogera oluganda n'obuluwulira nti mwebale kutulabanga ate n'okutuwa bulanga n'okutujjukizanga nti mwasalawo wano awalala kiki kyabulamu mu mbeera eyo kakati nze Kalondoozi njagala wakusookera ddala nga sirina nakugenda wala nnyo okutumira waliwo senga eyampa omukyala bamuyita mukyala Namaterweere eyo mu Luweero Town Council kakati okumanya Katonda ono muzibu nnyo ekigambo kye bayita omukisa oba olwanagana na Katonda bwe yali asoma ku Kampala University nali guild president we kakati nebba ngani asoma nsinga wa mukyala wange kakati nebba naye nabadde ndi awo nga aligaba wanaze tulabenge empapula ziterera biki ebyo ngera nze guild president ngamba nti wan bana kikino singa ekintu kyekimu ne muganda wange ekintu kyekimu so njagala okusooka okubeebaza mwangambye nti mutulaba nnyo mwami Luyombya agatako n'omukyala mukyala Namata ate n'abantu be Kabowa bonna abatulaba olwo n'omukyala omulala bangambye nti yenna Kacwalukiya wejjokolera eyo mu kito alina omuyizi eyo ku Kampala University we inspire them twagala nnyo okubeebaza abatulaba n'abalala bangi ku bugazi bw'ensi eno nti mwebale nnyo okutuzaamu amaanyi nze Kalondoozi aba Kampala University kyekiseera akalangaako tu tuiteko mu bakitunzi baffe Kampala University mukulu okuntiko mukulu Katerega ndoza yetaga atulabe munga Star TV tubirenga ensonga zonna tuzitambuza bulungi etendekerero tuongere olimunyisa ensi eritegere bulungi nene ekirala etendekero lirina kye litunda waliwo etendekero erimu eryansesa lyo enkola eyaabwe yandibadde education is the key to success bo kyakyuka success is the key to education nti n'abataasoma babeera ba ambasada ba university okitegedde ekitegeeza nti gwe omala okufuuka ow'amaanyi education ajja luvannyuma kati ffaate tugamba nti education is the key to success so I think ne Kampala University nakyetunda nga ye Kalondoozi yatandikirwako anyway mu byonna education is the key to success kyekikulu tutandike amawulire agabadde mu wiiki tusookere ku mbeera tutandike ku byokwerinda byeggwanga ebyokwerinda bye batebitebenkedde ffenna nga bannansi tetutebenkera tusooke n'embeera ya poliisi okusinziira ku alipoota gye yatuwadde ng'etulaga nti ku bantu 48 be yasooka okukwata tujjukira ku kitega bbomu ekyaliwo kukitefaananyiza okubeera bbomu abamu bayinza okiyita bbomu naye abala bayinza okugamba ekifaananyiza okubeera bbomu ekyatulikira mu bitundu by'ekkomamboga then n'endala netulikira mu baasi mu bitundu by'empigi yes poliisi yatugambye abantu 48 be bakwatibwa bonna omugatte 36 be ba oluvannyuma lw'okusunsula 36 be basigazza era tubalindiridde balaba nga baletebwa mu mbuga z'amateeka okuvunaanibwa oba okugulwako emisango tutandike ku mbeera eyo nti ebiseera bingi abantu bwe batyo bajja ne bakwatibwa nalabako olumu ku si mulundi nga gumu abula mirundi mingi nzijukira ku kufa kwa AIGP and Felix Kaweesa nenzijukira okufa kwa mukulu Meja Kigundu nenzijukira okufa kwa ba Masheka abenjawulo abantu bangi bwe batyo bazenga bakwatibwa nye tugenda omaliriza ebiseera ebimu ng'olumu bejerezeddwa tebalina misango naye nga bamaze mu nkomyo ebbanga eriwerako tulina obukakafu nti ku mulundi guno abantu poliisi beegenda otusimbira mu mbuga tubalabeko bayinza obbanga be batuufu kakati oba olugendo luyinza osigala nga lwe lumu kakati gavumenti eno nze kye nsooka okugyebazaako
erinato ne jeno omusajja omugezi atenga ina record ennungi mu kuwoza emisango ate n'okutegeera amateeka mukulu kiwanuka kiwanuka ali very smart nnyo era nsuubira nti ebintu ebimu polisi byandibadde ekola kuba kitongole kya gavumenti n'ebitongole ebirala nga nekino ekyaffe mwekiri ne pulezidenti yennyini bandibadde bamwebuuzangako sometimes nga tanakwe pronouncing nga tanaba kuvayo kuwa public speech kyandibadde kikulu nnyo okumanya nti ofiisi ya attorney jeno yekuolereza singa ogwa mu ntata yekuyamba okweggyako ekikwa ky'okuliwa singa wabeera tugudde mu katebe nti betulanga tubulanga bwemage mu ngeri emu obendala so byebiriwo kakati ebiseera ebisinga poliisi egenda okugubirira omuntu okubaako kyemunoonyaako emala kufuna kye bayita apparent truth nti waliwo obujulizi obwenkukunala n'amazima gayinza okuba nga getobese mu kintu nti omuntu ono alabika aliko obubonero obulaga nti ali wakati oba ali wakati mu nteekateeka eyo kyeyini eyo eyakoze kye bayita obulumbaganyi mu ngeri emu oba endala oba kye bayita organized crime kubanga obutujju is part of organized crime nakyogera wano ne ŋŋamba nti teriyo omuntu gwe bazaala nga butujju obutujju oyiga buyige era nga okunyonyola okutuufu singa bakubuuza obutujju kyeki kitegeeza kwekyawa kasita weekyawa n'okuwa obulamu gwe ng'oyingira obutujju kuba teri mugagga teri muntu ku nsi kuno akoze sente ye ng'alina ekyokufiirwa ayinza kuyingira butujju abantu bakoze sente wano balina ebiba stressinga bingi n'olwokuba balina ekyokufiirwa basalawo bagume obulamu osobola okubutambuliramu ng'oyise mu bikusoomooza so nga tukomye ku kyogambye nti poliisi erina be yakutte ne baleininga nze ndowooza ensonga y'obutujju teri kukukwata bukwasi bantu nakubasimba mu kkooti tulina okukomya kino kankyogere in fact nga ndi very bold tulina okukomya okulaga eggwanga nti ebirina okwogerwako byabufuzi byokka kankuwa akaboozi katono nnyo kano akaboozi katono nnyo njagala ensi ekawulirize omulokole bw'akeera enkya n'agamba nti yesu yandabikidde ekiro oba katonda nagera maso ga parliament naleekaana buli lunaku ekigambo bwe kiri naleekaana nze kigambo nga bwe kiri bwe nkyogera naleekaana buli lunaku oba ow'eddiini endala yonna naleekaana nawuuza yesu yakoze eki simanya malayika gundi yandabikidde poliisi nabyo byokwena tebamuyinaako buzibu oba otegedde bulungi omuntu bw'avaayo olwaleero n'ayingira ekkubo nayimirira ku kkubo n'agamba nti nze ndabawo enkyukakyuka kyagulanyi yagenda okukwata enkasi y'obukulembeze eddakiika bbiri aba ali kitalya ekitegeeza nti ffe tutunulira nnyo byabufuzi ne twerabira nti n'eddiini yennyini eshepinga nnyo obwongo bw'abantu eddiini ye sekiti yokka gavumenti gyetatunuulira nti mulimu ababbi ate abashepinga abantu ne bababuza eddiini zonna okwetolola ensi twalina kibwetere mu 2000 yalina ekisinde kye nga bakiyita the restoration of the ten commandments ng'abakomyawo ennono ekkumi ziri eza katonda zeyawa musa ku lusozi sinaayi bafundikira abantu bookeddwa n'okutuuka olwalira abantu abo tetufunanga lipoota eddiringana ku kufa kwabwe bw'ogenda mawanga aga ag'abazungu David Koresh ne banna abalala baatandika ebidiinidiini mu myaka egy'ensanvu nga balimba abantu ndi katonda yawulidde bo ekigambo nti ensi agenda kugimalawo n'okutuuka olwaleero abantu baafa bangi wakomasa kujjukira 94 abantu ne bafe wakomasa ka 93 gavumenti yamala kuvaayo n'etandika okukwata ku basajja abo n'ebaggalira n'ebasiba ensi nekkakkana buli muntu alina okukwatibwako kubanga kibaita verbal artillery okwogera obwogeza ensi n'ogikumamu omuliro oshepinga n'obwongo bw'abantu abantu bangi abatulaba wano ku tv ne bakimanya nti ne batandika okufuula bye twogedde ennono mu bo tikalondoozi bw'ayogera ekigambo efuuka nnono bajjo bw'ayogera ekifu kya magezi simanya baani waliwo n'owobulevu obusiige yani waliwo obulevu obusiige abo we batyo ne bateeka ku tv zonna okwetolola ensi be babuulira enjiri ey'okutaasa ensi eterera obwongo nze ndowooza nti tulina okukomawo ku nnono egamba nti ba social workers bakansala zibafuna obudde bungi ku tv nga boogera eri abaana baffe mwajjawo puroguraamu z'olugambo naye ekibridinga n'ekiteekawo omujiji gw'abannalukalala bigambo ebigambo by'abakowu abakowu bangi abali wano mu ggwanga abo basemaya isima biki isima oyo gwogambye n'abalala bonna bateeka abantu mu bukowu omuntu n'alabika ku social media ng'alina bulks of money ebisente bingi wamulabako omuwi w'amagezi wa president kati omuvubuka ali mu kyalo nga tenadde ekikumi takirabangako kumala emyaka ebiri abadde yeebase bw'alaba ekyo n'afuna amubaliramu ddiiru tigendo tulise abeegindi bomu ogenda funayo obukadde busatu bafundikira bakoze butujju n'obutujju tubulabira ne mu kalulu omuntu awamu 12 n'atunda akalobu nawo butujju so zikyengeza kugamba kyekino n'amadiini gennyini omulokole bw'akeera ku kkubo n'aleekaana buli lunaku teryamukwatako
No wabali kani ya state house. No mtu wakila na areka na nagama. Chiba nange, yenchuka chuke ya, era government yene, wekoze chibi chino na chino na chino na chino. Ngaba muyora, pamuteka mudrone, chaburabi. Zendo uzanti, tuve nembeira esomesa abantu. Kante, mbele nsubi, nchiba, atunia nye chigende. Obutujua zimbabu zimbe, tuje baku watabo. Kwa breeding wa balala. Ila chempa polisi nze. Tuja kumaliza government yeri ila bantu wabo sente nyingi. Nga sibe batufu kubanga. Echibondo chiba chigazi. Echibondo chita andikila mwaya tula. Aba tula banji. Bali ulaya, bali wano, bali madini. Bali yoneyo mkawichaz. You know, babiraba. So ze chendo oza. Ila njaka lukubaga mantu wabu tuju. Chisingi la dradara. Chawukana nyonyo kuchoro oza. Bazimba chizimbe. Chinene chigazi. Tulindirire police chene baetugamba wamu ne court banabaleteddwa mu court abantu abo betuogerako asatu mu mukage mu kisera kino ne wankubadde nga bakusinza ku police wachali abakyanoonyezebwa naye nga nze nali subide nti cause kati betuogerera jigenda kugenda mwezi mulamba bukyanga mbeere nebaawo naye simanyi nsubida nti engeje twagula ebintu nga cameras tulina zi drone aba control room tuyambe twali badde ensonga iyo itina drone aba control room batu yambe twali badde aba control room batu yamba ensonga iyo neterira nti kamera zikole zi drone zetwagula mugwanga zikole naye byakwerinda olumute bibuzibwa nnyo tusigala tulindiriddo kulaba ki abakulu kyebanatugamba kituba tugenda nacho tutunuliyo bado oyogedde nnyo nga wesigama nnyo mu mbeera y'ebyobufuzi nene ensonga ndo zatujijirawo ddala omulundi gumu ensonga ya mukulu Kyagulanyi yatandise kaweefube gwaliko kati ndowooza azzeeyo mu nkola eri ey'omwaka 2019 2022 ey'okubeera nga atalaga ebitundu ebitali bimu naye buli wasituka ogenda otalaga guba muliro akaseera kano ketulimu embeera y'obulundoza yaggwawo katulimu kaseera kakukola lwaki wakyaliwo amaanyi agenja ulo bwegatyo agamuteekebwako okubeera nti yabadde agenda embaale kyaganye erira yagenze nayo kyaganye tiagas bannansi abamu waliwo abakubiddwa emiggo tiagas yavuddeyo mungi ebyobufuzi tukakkanako ddi oba tukoppa kodi ku mbeera nga bw'olaba eri ku muliraano Kenya nti Raila Odinga asobola okujja n'atuula ne mukulu Kenyatta nti kugamba waliwo enkolagana eyo wano mu Uganda kyekyatulemesezza mu Uganda ebyobufuzi lutalo mu mawanga agatulinaanye ebyobufuzi muzannyo ogulimu nti tuwanyisiganye ebirowoozo bw'onsinga na nzira muntu ndi kirozo cyange tebacyayina miranda yagi basimba mu Uganda buyekera buyekera everywhere ya buyekera nange katemba ali wano mu Uganda ebyo bufuzi mu Uganda rutaro oyogedde ekigambo ekirunyi twande bade tugaba abantu kukola ebyo bufuzi biwedde abantu bakole mwe mwafuna milioni 7 bakansala mwafuna milioni 10 bakansala bero 5 buli omwa gabanya afunye mwayagala bifo mwabifuna muve mu byo bufuzi abantu bakole munansi amaze emyezi nga mukaga ali wakati lya damu omutwalo ogw'obwerere nze in fact mazo mweze mulamba sifunangako nusu ya bwerere nkola sente yange sente yogikola oginonya kino kyetubaddemu okumala emyezi n'emyezi okuba batugala mu mwezi ogw'okumeka mwezi gwa kutaano hakati ye munabya bufuzi ye yes mwezi ogw'okusatu munabya bufuzi ye olwamala okugabana ali mu ntalo ze politics wa Africa nkiddamu nti problemu ye nti tewaliwo kyebata dispensation yeeyo okutegeera nti ebyobufuzi tubyagalamu ki nakikugamba nti bannabyobufuzi abasinga bali mu Africa mu Uganda in particular tebalina kye basobola kumatiza nti ennono yaabwe ennono yaabwe okukyusa bukulembeze kyo Museveni kyabakubira nti buli wogamba okukyusa obukulembeze nga tomaze kuguza abantu idea ye abeera akulaga nti ye agenda ze ziri bbiri agenda esooka prosperity for all kwe kukola era buli muntu ayagala kukola ekyokubiri semester de progress yakubuuza kugamba nti kale tetuganya nkyuka kyokegenda kujja naye gavumenti kyeri ekuwadde sente ez'obwerere ng'oddamu nti tewali ng'asigala kufuga ye Museveni onzijukiza ninaka kiripu ke nalaba akatambula akabadde nga ku social media kakyaliko kakyatambula akamukulu Kenyatta ng'agamba mu biseera biri nga tebalina kuwatagana ne Raila Odinga ng'agamba kale opposition munnenya naye mumpe solution mufu ky'okuddawo ne munvuma ne munvuluga
mumpe alternatives chiche nino kola. Yes. Ebyo fuzo bino tukao ndikatuina kwewa bulanti wanokoze bubi kola chino nechino nechino nechino. Sina kwewa bula. Amazima kali bwegati. Olaba Mugabe yakulembere gwanga lya Zimbabwe emyaka mingi. Ne yakola statement yemu na agama anti opposition omulimu gwayo is only to ruin kuogera. Mbu nekisembera dala chebalina. Violence. Yali mukuru Mugabe ngatana bakufa. Yafundikira che bwechiri okweto ola Africa violence nti bwamara okuleta Edian ezigana kibasobola okukola kibasobola teka ku meza is violence kakati Museveni abawangula bwati oni Museveni gwe mmanyi ayaga baba achimanya nti politics alina kasera katuka na gwako yeah abantu tebalonda kumara mwaka mulamba balonda olunaku lumu oba bbiri oba satu kalekirizo bagana kati munaku esatu ezo omuntu akola okusala woko okuli ku memeye nga yesaliddewo kati bamara okola obutujju oba ni yeyongeza nga yagala obukulembeza obutuufu akimanya nti nonda ku lwaki nonda lwa social impact oba global impact kyennonda kiyamba society oba ensi yonna agenda gyentunuulire yabakulembeza abesimbyewo eri etya mukulu Museveni agamba ki Museveni agamba nti said the progress kitegeeza ki nti enkulaakulana eyo tuginyweze you know tubere mu kweyongerako buli kaseera ate ekyokubiri kyaleeta buli mwaka tunuulira byaleeta omwaka ogwokubiri agambye ki agambye nti prosperity for all nti bonna bagaggawale kati omuntu alengera akimanye bulungi nti bakita global effect ensi yonna wetunula kati kulaba ng'ejjawo abo abantu abakyali wansi nga mponga byoya awo ensi wetambudde okutuuka kati bwe ngoleta agenda yo ng'egamba bweti nti transformation enkyukakyuka katobuulira bantu ani alina okubeera mu nkyukakyuka kubanga buli kaseera buli oluvannyuma lwa myaka etaano tuba ne transformation kirizo bagana yeah. Oba Museveni yakomyewo oba ani akomyewo tuba ne transformation oluvannyuma lwa myaka etaano kati ekibuuzo bakubuuza nti gwe kiki kyogenda okuwa abantu obadde ne programs zoleese eri abantu abavubuka ne bagaana ozitambulirako oba buli kiseera ogamba nti gavumenti enemesezza you know kyekizibu kye tulina mu Uganda nti abali ku ludda oluvuganya gavumenti kibalemu okutegera nti temusobola kubanga muli ku agenda yemu ne mukulu Museveni. Mukulu Museveni n'ekibiina kye kya NRM mu parliamenti, mu polisi, buli wamu ekijja okubaayo ejja kubeera NRM agenda. Era ne mu parliamenti bajja kuyimbanga ekyo kubanga kye kibatwala mu maaso kati gwe agenda yegamba ki. Agenda ye gwenga nupu. Emyaka etaano nga giweddeko oba olunaku olumu nga luweddeko olw'okulonda abantu osobola okudda eno bakumaakuma. Nobasakira nobanonyeza kino osobola okuba ne kibaita global effect mu agenda zizo nge yali ya mukuru John Kennedy kyamuzi nti tusimbe ku bibira mukuru Kyagulanyi ne banne batandikawo program y'okukuuma obutonde bw'ensi tugambe nti mu myaka etaano bwe bawangulwa akalu basimba emiti obukadde kikumi eggwanga lyawo nekyeya tukitegere nti mwagezaako okukola naye bali mu bino simanya biki NRM ekusinga sente ekukubira waawo ekusinga amaanyi ekukubira waawo ayagala okutambula oveno ogende erira nawana tosobola kutuuka kubanga yeri mu buyinza tosobola kufuna buyinza ku silver plate ekyo kirizo obagaana balina okuterawo embeera yonna ekulemesa ne wandibadde nga gwoli mukulembeza nabadde mpuliriza omukulu omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform mukulu Joel Ssenyonyi ng'agamba kyanjawulo kiffe kye tulina ekitali ku bibiina birala nti mukulu Robert Mao bwaba yagadde ogenda ko erira bamu agenda bulungi nga agenze kukiikirira Democratic Party ekibiina kya kulembera nga Ssenkaggale nayogera mukulu Kizza Besigye agende Kabale asobola tabula nagende Kabale natongoza ekibiina kye ekisinde ekya transformation mukuru ni bonna abibiina byonna ebyenjawulo bisobola okutambula ne bigenda lwaki NUP boss oba bayita bamita linnya ki eddala ani mukuru principal lwaki principal bwasituka okugendako ewantu anyigirizibwa ekituukaawo yes kubanga ngoma nene yeeriwo Besigye yanafu yafuuka ngoma ntono Mao yanafu yafuuka ngoma ntono kati Bobi Wine yaliwo you cannot underestimate Bobi Wine kyakubya NRM muto kasawo n'ogumiikiriza emyaka abiri kati bamuwa amaanyi agazimba kati bano bamukulu Mao bakaddiwa dda ne Besigye banafu abo Museveni tabatya NRM tebatya polisi tebatya Besigye tasobola kumobilizinga nga bwe mobilizinga mubiri gumu Bobi Wine akisobola kubanga akyalina amaanyi gali agabavubuka bakyaliwo bakyasobola omuwuliriza kati kyakubya NRM gy'emyaka kati balina omuna they have to disable him balina okumunafuya mu ngeri emu oba endala so alina okukitegeera nti ekibakubya kubanga yeŋŋoma ennene eriwo ye nuupu ziri zayogerako zanafuwa dda
besiji esawa ya lero wakolira mukagali kabalema kubanga tachi asobola kola impact mbya ufuzi bya Uganda aina kuogera bwogezi nalabikanga kugamba ntwagala enchuka chukatakubulira nyajja obaye yajja obani yajja project chejja oba project ya kugamba enchuka chuka kati mungeri yonna gwe manyi disseminate sinalaba yo munna maulire nomu wana mu Uganda yakoze kunonyereza mu kisinde kya besiji kuchiguka ko bulungi ngaye banonyereza kucha baby wine Chino chibalike cha red card. Sinaba mna mauli ya sobra kumatiza bulungi na nyonyola. Chichi mesige cha yogera. Mwebio bia aleta. Na hevya nupu. Plan, kilizo plan gana. B. Yes. Plan B tebajibuza. Na hevya nupu. Yo plan B buluweta andiko kuzimba. Ngabaji kubida ukubanga. Yungo mene nereo kilizo bagana. So I think. Echo kudama chitu fuchiri nti. Nupu. Ye fireti yeriwele mkulu msebe. Tu ingira koku biyo bufuzi. Nga tu umba umenso. Nga ze biyo bufuzi mla hini yeyo. Nga tubi yes gamia kumatende kilo. Matende kilo jitutomena. Mbade njo gede kwa wano. Kubiyama dema kerele kusetende kilo. Mchala Shamim. Bwaya wangu debane, bwabade muruokano. NUP, nebira nga ye ya wangu de. Koze naku zino, ebyo ufuzi ndoza. Yajia bichuka mpola mpola. Amatende kero, gali mwe bibina bingi. Siga imwe bibina bingi. Chitufu chiriwe chitin. Tipuli university, chifana nchansi jetutambulidamu. Wali chibaita political science. You cannot teach political science, ngati wali political parties mu university. Okay. So, nea matende kidagamu, ngane jienso mira. Yote liyo vina vya ufuzi. Olenso nga, batia regime. Ntipu utandika, no utandiko gama, nti university wete limwe vina vya ufuzi, bajia kukukuma. Bwela rooza, baine nti isi, nenga tachiri yu. Namba denginda kubuza, guild president, yes. Wa university namba. Meti tuwalina. Oli mutiketichi. Tetuwalina vina vya ufuzi, kubate chikirizi wa mateka. Wali we nti isi, yukubanga abamu, abakulembeze ba university, zimbakada. Bakada ba NRM, tosobola kubikiriza bakimanyi. Nze ndowooza nti tosobola kusomesa political science, nga twali political parties mu universities. NRM ba bibiina byabufuze byenjawulo. Yes. Wandibadde bibiina byenjawulo kubanga musomesa political science. Science wa byabufuze. Tutunulira amaanyi g'ebyobufuzi nga tugajja mu matendekero, oba mu universities, oba mu institutions, oba mu masomero gye tusomera. Nala ndaba Makedere sawa zino NUP yeriyo. Chambogo wa NUP yeri ya wangula. Wamote muina bibina. Na matendi kia maraga ina. Ewa fariyo wa NRM. Yekarondozi. Zindi kada wa NRM. Chito chito chimanyi. Damo cha ogere na. Ndi mnachimina cha NRM. Nane kadi. Neenga kusomino temu. Itiwili bibina. Tutunulia manyi gebyo bufuzi. Nga tugatani kila ku university. Chitegeza achi. Kubanga bobo tunulira nnyo amatendekero gakolagana nnyo n'ebibiina nti katugeze NRM bwekwata omuyizi bwefuna omuyizi eyesimbiddeyo ku ticket kalondozi singa obadde ku somero lya mwenga mukulembeza kibiina NRM yali kubadde mabegawo nnyo okusupportinga mu mbeera yonna bwe wetaaga kasente bakakolako buli kye wetaaga bakikolako Chitegeza achi kubyo bufuzi byeggwanga mweli tambulira abavubuka abo bonna abakyusiza ensi n'obukulembeze bwasooka okwetoola ensi yonna bwazimbibwanga abavubuka bwatandikira ku universities okwetoola wonna Nyerere okugenda okwata enkasi y'eggwanga erya Tanzania mu 2003 yafubutuka Makerere wanungira mugundi vunyo mu byobufuzi bonna era nabo bonna betwogerako ba Kwame Nkrumah yagenda okwata enkasi y'obukulembeze mu 2005 in fact oba 2009 Ghana yafubutuka ku university e Bungereza ne mu America ngayuyiza nnyo so university ezo bali bazigana mu nnyo ebyobufuzi erimu bazungu okusinga nnyo nga tebakkiriza baddugavu kugenda mu university za amaani Olezo nga bakimanyi nti abaddu gavu bano bwe banagenda mu university ne basoma nnyo bajja kukomawo nnyo badictating nnyo politics owensi yonna era baalwana nnyo neti kyasoboka kusucceedinga olezo nga tavuuka baali baamaanyi obote ekyamugobye Makerere agende Kenya byali bibiina bya bufuzi ojukira bulungi ekyamugobye Makerere bonna bibiina bya bufuzi so ensi eno ebyobufuzi okwetoola ensi yonna bizimbibwa ku universities university Akalu ka university kakalu kasinga kubera akazibwa ko kuwangula kasinga nako kwa kansala. Yeah. Nze nakalimu university 5 ngo ino kuzitambula zonna no mobilizing support no samu mubana center abachuka ngembira yobudde. Akewa atake wa mukanzi chukiza kali kazibu. Kali kale college. Twama la kumpyo mwezi mulanga nga tuna tebana langirira mu wangu. Nitugenda ne mu koti. So akalu ka university ate ko kazibu nyonyo no kusinga kebweru kubanga kebweru ko oyina ne wobira DR form. Ku university buli muntu abera araba kirizo bagana. So
akaluka university lwachi kakula nyo impact ku kunsi nebibina byandibadde biingira universities nebira banga bitekateke ensi ebyo bufuzi bino kuva ku mutendere gwo kulowoza anti byabulabe eri ensi bye bitulowoleza fa abali ku TV bye bitulowoleza abasawa abali mu marwaliro bye bitulowoleza abasomesa abali ku masomero ebyo bufuzi bye bitulowoleza buli muntu eyebaseeka bye bitulowoleza enkumbi sente jonazigula bye bitulowoleza gali yo mukawe naayita byabufuzi so tosobola kuleka wansi na kusapresinga bya bufuzi ku matendekero kubanga ebyobufuzi byebisalira wensi mu ngeri emu obendala so nze ndowooza ngera bokirese we have to push political parties zibere ku universities si lwabubi wabula tutreati ng'abantu okukitegeera nti dispensation yeno obenjawukana mu byobufuzi si lutalo wabula ideas ennonda sijjukira bulungi ennonda ye wamwe butyabwe yatambula yali electo college yali electo college kali ka box mu musulaka akalulu kali ka mutimbagani kali ka box kubanga muchonche esigamya kumbere yabade makerere nti setendekero alabika yali yaleseo esule mpya abasinga balonda bwe batyo before even ne guli omulundi labalonda bwe batyo ewe makerere okulonda kubaddewo okwa bacho okwa vacho yes kubadde mu universities nyingi okujja ke wafike kutali kubanga tekwali musemateeka twababuuza ati kumuleta kunalabika kozi nalabye nimu kubyavudde makerere nga abana bagamba enkole yazze tebaji tugambira mu budde fe twajiguddemu bugwi era chovola banja abamu tebalonze ekinzo okubanga kibadde makerere for the very first time ninga walala wo babadde balonda kuvacho ama tendekiragamu twizo tu kam kiseera egwanga ngegwanga lyonawa mu ndi embracing enkole eyo ntubelanga yenkola jitukozesa mukulonda ndala tujira mu America sijiba singo kozesa yes ee ni wanu tsobologi ojiko kopa nituva katugeze matende kila manene nga makerere nituchiingiza mukulonda ku kwabonwa okwegwanga okati olaba tuina kusoka kumanya kalu kaliwo kulwachi kulwansonga chi we must first of all know the objective yakalu but watwagala buli muntu alonde waina okubeerawo embeera ngesikiriza buli muntu okulonda gwe kinyine gwo gambye nti abayizi bemakerere abamubaga tuwe tumaini tuina kulondele wano mkaboksi kubanga lieteka chirigamba so bulichoreta mucheta munse yabategevu olina okusoka okukibaguza mu ngeri emu obendala n'okibaguza kubanga bana abantu bodiringiramu they are rational minds bategera abantu bakulu ku university teri mwana muto tobaka kagenda buli wamu abana bakulu abeerowoleza kyovula bobeera ne ba land students abategeera nze ngamba bwenti nti virtual system gyogezaako okugamba esobola okukola singa ensi singa kiba kya bwenkanya nga buli muntu akikkiriza kiraba kisobola okubatambuza buli nkola esobola okukola mu nsi muno singa abantu bagikkirizaganyako tusobola n'okugamba nti katuleke omukulembeze afuge paka waalifa singa fenna tukkiriza ne tukkaanya ne tujjawo baden y'okusipeninga sente nyingi mu kalulu buli kimu kisoboka ku nsi kuno ku lukalu lw'omuddugavu kale byebyo byabadde tuumyomye mu layini ey'ebyobufuzi naye yembeera bwetyo yatambudde ku setendekero makerere omukyala muna NUP mukyala Shami Munambasa tukuyozayoza webale tuka kubuwamuzifenga fe abali wano abatudde wano tukuyozayoza omuyozayoza weka toliko olwokuba oyagedde ekibiinakyo si kibiinakyange tankwatako nganze sinza kubeera wano nefutuka wano nebaza omukulembeze we Kenya ankwatako wa tankwatako nze Nambasa kulembere bayizi abemakerere abemakerere Nambasa nze onkwatako gamba bote abemakerere tubasanyukiddeko olw'okufuna obukulembeze statement entuufu so situmuyozayoza nani katuve wa mukyala Nambasa tukwagaliza obukulembeze obulungi aina omwaka mulamba nga yatwala setendekero nga yakiikirira bayizi banne mu mbeera eyo tugenda ku nsonga ya minister wa science technology n'obuyiiya mukyala Dr. Musenero Dr. Musenero sabiiti eno abadde wankizo mumawulire nti sabiiti namba agimaze ku kisaawe Kololo wakati mu kubeera nga minisitule gyakulembera ebadde ekulembeddemu banna science n'abayiiya nga boolesa ebyo bye basobodde okukola era omukolo gubadde gw'amaanyi nnyo naye newankubadde omukolo gubadde gugenda mu maaso bwe gutyo eno wabaddeyo ebigambo ebitawooma nnyo ebibadde bimuli emabega nga bisinziira mu paalamenti okuva ew'omubaka Yona Musinguzi owa Ntunga municipality omukulu Yona nga alumiriza minisita okubeera emabega w'okubulankanya ensimbi y'omuwoomusolo eziri ensimbi eziri mu buwumbi 59 newankubadde nga minisita agamba bwali obuwumbi 32 era ye nga minisita okusinziira ku ssemateeka atufuga
minisita takakati wako kuata kunsimbi yona. Mgezi. Aina tu kilizebio, biwa mamla gide kola, ita kuata kusente. Edamu mfunzi, si accounting officer. Chitufu. Mumbele yo minisita abaye jerede. Ha. Bwagama tisiri accounting officer. Mgezi. Nzoguange, nkola, bantu mabutumi nengina nengkola. Minisita mgezi nyonyo. Ebintu ebyaliwo kumukulu sekitooleko bijjukira ku lugudo lwe Katosi byandaala yagenda okumaliriza omusango nga si accounting officer ate nga mutuufu takwata ku sente kakati ebibuuzo bitandikidde ekibuuzo ekisooka ani yawa musenero sente yazikwata ku kibuuzo ekisooka kati ataddewo kye bayita ambiguity kugamba okuwanyisiganya ebirowoozo n'okukubagana okubuuza ki ekituufu ekibiina mu maanyi mukyala musenero agamba sente ezo sente ezo okufuluma zetuwogerako zafulumira mu kuvote yali state house controller ye yajjayo sente ezo era accountability ya sente ezo yomu kubasinga ogitegeera obulungi ye nabeera ng'akijjamu minister mugezi nnyo in fact ebibuuzo ebirina okusookera ddala awo parliament tujibulize ebibuuzo ebisooka ani yawa dokita musenero sente era bazimuwa mu kategori ki musachi nga baziwa ye nga ku musachi bazimuwera musachi yali ki dokita anti nti muvumbuzi azavumbula anti bazimuwanga omuntu eyali akulira kuki eyali akulira actually ekigundi ekyo kiba kiyita presidential scientific initiative yes. on epidemics yes. jukira ono abadde muwabuzi Actually, when Master David De Achari Mwabuzi, I call him into Vidi. He Mwabuzi was president. Kundwadeze Nkambwe. Atena abeda minister. Owa science, technology, and obuyiiya. So, mchisedecho, yerea kulida chino chetuoge lako. Era, president amuwadda amaanyi. Okulaba anga. Agafuna bulichayaga. Akula gana naba kugwa benja ulu. Abasobola okulaba nga tuyiye eddagala erijjanjaba ekirwadde kino COVID-19. Ekibuuzo ekisooka mumanyi nga tunakola investigation egguke bulungi tunakubeera selective. Yeah. Ani yaliyo? Yali muhakanizi, yali mukulu gobi. Yaliwa. PS wa finance. Yali mukulu muhakanizi. Atoka tubuli ya 1 cent. Tebaina kubeera selective nga baagala kino kigguke bulungi. Ani ya wayo sene mkulu Museveni ya kweza kuza za state house oba sende zava mu finance zava mu terekero lye bwanga kakati batubulie bamwera sende mu capacity bibuzo byabuza kati ne mugeze laina okesao naye kakati so musende zoyogera ko yogera nga zigende wo muntu alumirizibwa omuntu okusinzira ku mkulu Yonaga manti omuntu yatwara sente yes so si project yali ya sente Ebito byawukana nnyo. Actually yona agamba omuntu yatwala sente nazisasanyiza mu bantu bagamba nti abamu yabalina kaka kwate ng'omuntu nti bakoba oluganda n'emikwano ne layini endala. Eyo si nsonga. Katika nkomewo nzimbe bulungi ekintu kyange. Olabanga parliament etaddewo commission manya waliwo kye bayita mu mateeka bakiyita prima facie case eyo kwansalinga. Baba yina kye bayita documentary evidence. Emala okwata omuntu okugamba nti dokita waliwo documentary evidence eraga nti mu butuufu sente wazifuna mu capacity bweti tunyonyole zaakolaki ekyokubiro kye bayita apparent truth nti amazima agatabuusibwa nti sente wazifuna kyovula mbuuzize ebibuuzo ebisooka lwaki nze mpagira commission yeeno etuuze dokita musenero asooka atubuulire sente yazifuna mu capacity ki tuyina research institute zetuyina wano mu Uganda ezivunaanyizibwa ku byokunoonyereza yazifuna mu capacity kyekyokubiri ani yafuna sente iye oba bakola nabo kuba ye si accounting officer mutuufu ekyokusatu ani gwa reportingira tu president oba aripoting eri ggwanga nti parliament oba ministry ya byabulamu ebyo ebibuuzo birungi nnyo kakati tudde ku statement ya Dr. Musenero yagambye nti ye mulokole tayinza kukwata ku sente kubanga yakola dda kati njagala okuyamba ku Dr. Musenero mugambye nti omanyi abaganda tulina olugero olugamba nti embwa yange tebba ng'eyise ku lwataba omanyi wali wategeeza abaganda embwa tosobola giganira nti tebba negweteekawo ennyama olwoba tegirye naye ku ttaaba eyitawo bulungi kubanga embwa terya ttaaba setugenda kugaanira minisita nga tebanaba tanaba kubaako byatunyonyola na kututangaaza
tetuzobola kumuganira in fact ineyo settlement yakoze yabadde mukyamu kujogerera obwe lwa parliament ayingire commission amatize gwanga sente kapasize yajifuniramu era yakolachi era wabanga yakola report eri mukamawe yamuwe emirimu report yatuukayo bati yatuukayo kakati tudde eri president wegwanga nga bugambi president era kumukolo gwenyogerako gwekololo president jiasinzid naagamba yakosize bigamba ya dya luzungu nti tamuinza kudira decorated the officer kumujweteka ko bigambo decorated officer era nga member wa Uganda bachita Uganda Science ndoza chiri Uganda Science oluzungu lonji scientific community yes Uganda Scientific Community ne mmujweteka ke bigambo ebyo na ye nkwatika kati ngeza ko kujja ibigambo mu present ya kweseza nti singa kana abatanda nga mulumiriza omuntu ono bwino navayo nga bimwogera si bituufu mumu namanya yes banji president nga mazoko kogera ibigambo ebyo nadala bena byabufuzi nabatunulizi b'ensonga bavudde ne bagamba nti president alaka byogeredde oba yayanguye okufulumya statement ekikabo ekityo yes bagamba engeri parliament yabadde yamaze okuteekawo kano akakiiko akabantu abataano abalina okunoonyereza ku Dr. Museveni president yabadde asooka n'asirika n'aleka akakiiko ne keetengerera ne kakola bye kalina okukola yes. Statement ya president eyina kyeyinza okukyusa ku bigambo eyina kyeyinza okukyusa mu kunoonyereza okw'akakiiko kano akateereddwako abantu abataano nze njagala kusooka kwebaza president wa Uganda kubanga alina kye yayogedde abaakulaga nti oli ye yamutuma okukola emirimu okutaasa bannayuganda kyensooka okumwebazaako nti yeebale kuvaayo kwogera kulaga ggwanga nti oli nze namutuma waki nze temumpita waki muli selective omukulembeze bamuyite bamubuuze ebintu bye yatuvuga n'atutwalamu yabijjawa investigation waliwo emboozi endala president gye yayogera ku lunaku olwo actually yali atuwa obuvo bw'omukyala musenero amusanga atya nawuliriza akaboozi ako ne kannyumira ng'omuntu naye kankakuwe nti president yatulaze nti otegeera mukyala musenero myaka giyiseeko naye mukyala musenero yamutegeerera ku kirwadde kya Ebola yes. Nga y'omu ku bavumbuzi abavaayo ne bakola ekintu eky'amaanyi ku nzijanjaba y'ekirwadde ekyo yes. President alagira ministry y'ebyobulamu okuwa mukyala musenero omulimu ministry y'ebyobulamu mubuzaabuze bamaliriza tebamuwadde mulimu president yaddamu amusanga ku mukolo ogumu mu eastern yeeyo ng'omukyala ajja amubuuza kwamugamuzeeyi nze gwe wagamba biki bikine actually president yasooka omubuuza mini mugitambula gitya nti yandi mu ggwanga lya aba Sierra Leone gye nkolera nti ate kiki Tebampa. Kom 7 nga yetika muntu we. Nga muyingiza mugamanze kankuwe ekifo kyange. Nga muwe kya endwadde ez'enkambwe. Ye COVID-19 wajidde. Yes. So president nga alaga nti omukyalo ono ayina gye yamujja ate nga ebbanga lyabadde nalyo mukozi. Ayina omukululo. Era ye president nozo okuvaayo ne statement yeno emukubi wa musumali asinzira ku mukululo wabula kyemmanyi ku byenna kwoteza ebigambo ebyo waliwo ebitatambula bulungi yandibanga tandikiraawo nga bulijjo era waliwo bingi ebitatambula bulungi naffe mu bye tukola oluusi omuntu abeere yonaga ye kalondoozi leero ng'ayambadde bulala naye nga tamanyi neteekateeka etambule tamanyi bampa ssente mmeka omwezi tamanyi neyimirizaawo nti akkirizo bye bibuuzo ebimu ebigenda okufubutuka mu komisioni eno ssente ze baasaba zemwe abawa kuba obuzibu tulina mu Uganda obusinga nti osaba okola project n'ogiestimatingira obuwumbi 5 ne bakuwa bubiri oba tobwagala bireke waliwo abali abali wali eri okugira nti ofunako kitundu oba tobwagala gwokola kyokoze tukiwulira bulijjo wano ku bachina nga beemulugunya ssente tezajja bulungi ssente batuwako kitundu ne bazimba oluguudo naye nga tebalukolya pulaani emala nga ssente ziriiwo ne tufundikira nga gye lugweredde yona lwonoonese ngaessente omusolo yonoonese mu ngeri emu endala nze njagala okwebaza president okubaako kyayogera lwaki ababuulira nti mu ngeri emu obendala tulekera okubeera selective nga tunoonyereza buli muntu abuuzibwe ku nsonga ya Dr. Musenero tuddeyo emabega kuva ku mmere okuva ku mmere eri eyabulankanyizibwa
is a billion nazari nyingi tudaye mabega tudire dadale mabega actually nga tutu ni nsonga ya covid tuyinye bintu binje byokwebuza tuyinye nsonga y'imere gyogerako tujukira ebintu bya doctor emotoka bishi bya doctor permanent secretary wa health omuchara Diana Atwine tujukira naye embozi yali mpamvu nyo ne lwa ko ebintu bya femana ne bibulira ne bigwerawo cyo kunonyeza kwa fekula kate kuguka kusigalawo mu banga nabagamba covid 19 project ya sitani sitani yatuwamba akora buli kya yagala yeje abata amagulu agateka ne mu dinisa sita eno project nzibu nnyo tosobola kujirizo niingira bigena kugwa mu parliament ngate banachi bajeyo wanabagamba banaye mu manyitie nafe twazimba kawuka akafe ne katuli yako bilioni 3 ogenda wakanira Goli mukugu. Oli mukugu musonga za zaabu janjabi. Eh? You know? Kakati nze chengeza kugamba chechino nti Dokita Musenero nze njagala kusaba president ngabu azze nakwata omwana namu wayo kubanga teyamuganide. Yandi badagamba togenda yo. Ate bandikoze echi ye commander in chief. Na yagamba bugami ntuno mwana wange nze muzala kati njagala kusaba president we gwanga aleke muwala we abeko byatutangaza. President asoka aleke muwala we. Statement ya president yeyo teina chi yabadde. Ekibuzo kyange kyabadde. Statement ya president Museveni yeyo. Teina bujulizi bwe bulankanya. Teina kyekola. Teina kyekola. Wabula akachiko kaina sigalanga ketengere. Yazaro omwana bwe muzadde bwa azaro omwana amuganira. Wabula chojjamu statement ya mkuru Museveni kyekine kisoka nti. Teri muzadde asobola kubera balanced mu bulamuzi eri mwana we. Abera bayasti cyo wenchi abagamba batya tasaragwa insima enchi matema cyaragwa kibira tasobora kubera balanced ku muntu gwame kuba yamu manyingo mutukirivu amanyingo murokora manyinga ino mukuru omwanvu takati fe tugamba bwe tuti amutuwe muko atangaze kugwange ngirije yatambura olugendo osanga president agenda kogerera olusa aganira abantu abamunenga babbi olusa president aganira abantu abamunga babbi Echu kanchide mu kitereze bulungi abaganira bambi kuba ye atunulya munge ababa manyide bulungi ebirawuli bye bya byabufuzi ka technicalities parliament yezirina yesobola kumubuze wabula kibuzo ekizibu kyenni nanze kyendoza ku parliament sisubira nti oba parliament enagusa ensongeyo parliament obuzibu bwerina eri selective mu nsongezi mu nti bwe kwata ku nsonga tegguka etunulira ensonge ya Dr. Atwine eje kufundikira nga irabidde abantu abamu nga financing officer nga bwogambye permanent secretary wa gundi ne president wa Uganda naye ku nsonga zimu abalina okuyitibwa annyonnyole eggwanga ku bintu ebimu ngaebyo basinziira ku kyomu amagezi bwegatyoyes selectiveness you cannot conduct a thorough investigation ng'oli selective mu mbuuza y'ebibuuzo n'abajulizi b'oleeta okubuuza ekyo kyekizibu kye tulina mu investigation ya uganda nti waliwo abatabuuzibwa balangira banene bo mu ngeri emu obenda so nze ngamba bwe nti omuzungu akugamba bwati nti if you want to see the loyalty of a lady give her money ng'oyagala okulabulize bw'omukazi muwe ssente tomugaaniranga nti mukyalo wangeeze bwe mulekerawo ebbiri akozesa bulungi lekako emitwalo etaano olabe ojja kusanga waliwo enkumi bbiri togaaniranga mukazi omukazi loyalty y'omukazi erabikira nnyo ku ssente mu ngeri emu oba endala ekyo nkirese buleesi sigamba nti Dr. Musenere Monica nti mubbi wabula nze ngamba bwe nti nga statement eyo bw'ejja mu nsi muno togaaniranga muntu gw'otabeera naye mu mmeeme ye muleke bamutukwaseemuko tumubuuze ku bibuuzo atunnyonnyole ku bintu ebimu ne watuuse I think tujja kutambula bwe ate naye yakkiriza yewadde eri parliament nagamba nja kugenda naye yatugambye akakiiko ka kalisoliso ofisi ya kalisoliso yasooka babuulirizaako era yo kyemmanyi erina alipoota mukyo alinga yabadde asindika parliament esooka egende mu ofisi ya kalisoliso erabe biki ebyanoonyerezebwa oba ebyazuulibwa ku mbeera eyo kakati olaba so tulindidde omukyala Betty Kamya maybe naye anatuyambako mu kunoonyereza kuno katunonyonga maliriza Office ya IGG waliwo abantu bangi balina okutunula nga yerabiddewo walina okutunula wamu ge makanisa ekyegedde bulungi OGTP extension yes amakanisa kankuba ekyokulabira kino nga nfundikira bulungi amakanisa okwetoola ensi yonna gakola ebintu bisatu ekisooka kuorganizing abantu kukulembera social movements n'okukulaakulanya abantu okwetoola ensi yonna eddiini baziteekawo okukulaakulanya abantu so si kujja mu bantu kubakenula omusumba n'akenula abantu n'abasannyalaza n'abagongobaza nga ye tabuulirizibwako naye nga betubuulirizaako abamu tukimanyi bulungi ababbi balala tubuuliriza ku balala kakati IGG mu mawanga gonnaago teri ddiini n'emu gye batakolako accountability teri pasta n'omu gwe batakolako accountability kubanga eddiini zirina kukola emirimu esatu deyo tunula olabe
amadini gono kwetu Lawrence ba Martin Luther King Desmond Tutu bebakulemberanga mu social movements abantu babange enchuka chuka mbukulembeze ngai bakulembera ba Desmond Tutu ba Martin Luther King wano mu Uganda ne mawanga agamu lokwa banadini bo babaleka tebabulirizako babera ku kibina kimu side mu baleme kubulirizibwako tufundikira tufuna obubbi bungi tutunulira bali ababeza government naye atona ayingira mu nsawo z'omuntu bulijjo nga jjayo buli lunaku so zendowooza nti IGG n'obukiiko obunoonyereza bwonna buddemu ne ku nsonga eyo amadini galina okukola emirimu esatu to organize social movement n'okulaakulanya abantu awatali ekyo bubbi kale tetugenda sukkawo bwe budde bwebwo sibudde bwe tukomako sawa zolekera okwera omunaana buli dakika ssatu tetugenda sukkawo mbadde Ninachogamba. Kale bwetyo tutambudde njenga tufundika programu eno mungeri enja ulongenda kwebaza omukulu wa Kakidi Enterprise omukulu ono aina ebitone byageza ko vumbula mu banansi era aina mikutu ejenja ulo mwagenda ayita okulabanga avumbula ebitone byabana sabite wedde nayogerako ku mubako omu yalina yiye wadde okulabanga avumbula ebitone mbana n'olwaleero njogedde ku mukulu wa Kakidi Enterprise ono mkulu ali mbitundu bye seta era aina chana itiwa chano Kakidi nga abayimbi banabitone mungeri yenja ulo obo ina bintu bi oina business zenja ulo mwogeza okwenyigira omukulu ono yewadde okuvaayo kujanga okubelanga akwata ku bantu abenja ulo abantu bati abavumbule bitundu bya bantu tugezaako bagala n'okubaaniriza mu society kubanga fenna tuliwo lwa bitone byenja ulo abantu abenja ulo babira batuvumbula mukuru Kakidi Enterprise nkutumira atumira n'abasirikale bambi abatula babangi ekakiri eyo kawempe nayise nayitaka emukono ku police emabega ka usabiti ewedde era nawo embeera kye tone senna buli yani Alfred Kalundo Sembajwe tufundikiridde wano tusikane sabiti ejja program edda ku mayengo ga TV yo program otesotya era bakulu bamaze dda okweteekateeka andu mutumireko andu ne Alexi ne Muaya babadde mu control room nani omulala abadde ne Lukwago ne Michael Luwaga yes ne Michael Luwaga mwe bali kutukolera kale bannaye tusinkane sabiti ejja.